Bon, Peter Dr. Kansi wali redid mu magezi musibye mutabatabani bange ne bawala bange omune bazukuru bange muganda wange bobanga oli mpya ku channel yange eno erange ekunyumide nkusaba o subscribing channel yange eno ero ogisharingire ku mikwano jo muganda wange tugenda kulaba omuddo gwe bayita ebombo nchidamu tugenda kulaba omuddo gwe bayita ebombo o ebombo bali koze sabatia yeli janja babichi muganda wange ebombo lino ngera wolira bali fanana ebisere bisinga zibera mu mpya z'abantu oba mu njija z'abantu oba mu maka g'abantu ebombo lito okwemeza ku muti omulala kubaggo litambulira ku muti mulala oba litambulira oba limerera ku kintu kirala ebombo lino lya mugaso nnyo mu Buganda mu kunoonya emikisa ne mu kujjanjaba endwadde ze tugenda okulabako tutya ebombo Buganda ya kudagala ly'emikisa ebombo lino lijjako ebisirani nga gw'omuntu ng'alina ebisirani nga gw'omuntu ng'oyagala kweyambulula oba nfunye bulungi bw'oba ng'oyagala kweyambulula kunabako ku ddagala ly'emikisa ofuna ebombo lino ebombo w'omala oddifuna muganda wange kikukakatako okujjako obuntu obubeera bweranga kuliko obuntu kalinga kawuzi ninga keeranga okajjako bw'omala okajjako nga tonnaba nno ddinaaba bw'omala okajjako ne tugeza ne tuteekamu olweza bw'omala okgattamu olweza osobola ofumitamu osobola oteekamu ki olweza bw'omala oteekamu olweza n'otegattamu ebombo muganda wange n'ogattamu ne kayayaana n'ogattamu muganda wange ne ki n'olufuno n'obeera ng'osobola okufuna ku ssente obuse ky'osobola oggattamu n'akambula muganda wange nakasomesaako kukakambula awo emabega n'obeera ng'osobola okutetenkanya kibabeeta okubeera nga wejjanjaba ne wejjako ebisiraani n'obeera ng'onaaba n'abako ebombo lino muganda wange ku mukazi alumizibwa ng'ali mu periods oba ng'akyalidde Katonda likuyambako okubeera nga tolumizibwa oba tofuna eve kulumizibwa ng'oli mu nsonga ezo osobola okuyenga ebikola by'ebombo n'obeera nga osobola okubinywako n'obeera nga tokyasobola kubeera nga olumizibwa ekyokulala ebombo lino muganda wange lijjanjaba ekifuba omuntu ng'alina ekifuba alina malaria muganda wange lisobola okuyamba okubeera nga owona okubeera nga olumizibwa n'omutwe guba nga gukuluma era oliyenga buyenzi n'oliyenga mazzi nga mafumbe n'oba tolifumbye n'oliyenga mazzi amafumbe n'obeera ng'olinywako liba jja kuyiwonya endwadde nga malaria lijja kuwonya okulumizibwa omutwe era lijja kuwonya ekifuba muganda wange era ebombo lino alina chi fruits ekitera okujja ne kimera kiba kinene muko muganda wange ekyo kimera gamazima kiwonye enkyakya bw'obeera nga okisiize ku nkyakya zo ku bigere byo kigenda kuwonya okubeera nga ovumulwa enkyakya abantu bangi bayina enkyakya naye osobola okubeera nga okola ki nga ofuna n'obeera nga ojjako enkyakya oba sekyo n'ofuna ekiyinja kino ekikuuta enkyakya n'ofumbeera nga oyenga amazzi g'ebombo oba ebikola by'ebombo n'obeera nga okuuta enkyakya ezo zijja tutuuka ekiseera zikole ki zibe nga zivaako muganda wange ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja ntunda eddagala ly'amazzi g'ekyala amazzi g'ekyala ziwe ennaku bbiri ng'esamulanga munyalwana ekola ntunda eddagala ly'ebizigo eddagala eryerusa muganda wange oba ebizigo ebyerusa muganda wange mbitundirako sabbuuni mbitundirako ne ka oyiro eddagala ebizigo ebyo biba bya 5,000 full package ofunirako ebizigo n'ofunirako oyiro n'ofunirako ne sabbuuni n'obeera ng'osobola otereeza olususulwo ne tubeera nga tutambulira ku PCM ngamba mu bulungi ne bubeera nga olabika bulungi mu society ntuna eddagala ly'emikisa ery'omuweebwa erikomyawo omwami omwami yadduka omukyala yadduka oyagala akomewo mulabirira abaana oba mukoze abaana nalyo nditunda ntuna eddagala ly'ekyogo ntunda eddagala eritereeza akabina eritereeza feesi eddagala erizaawo ebbeere ntunda eddagala ligeza waya ntunda muganda wange bedroom issues zonna eddagala erisika ebigaaga tulina basenga abasobola okusika ebigaaga n'ofuna ebigaaga ebirabika obulungi ntunda muganda wange bedroom issues zonna zemmenye ne zitamenye nsange bakitende ku luguudo lw'entebe abakazi oba abawala bebazinira obwereere eddagala tuliyina.